Golowooza abantu be basinga obusiru ate kuseka kyennyo nze njagala owange obulamu bwange mpulira buteredde njala nkubulye bagana mbaddewo ku nsi kuno sina kintu kye nnali nsanze obulamu bwange okujjako ku makyaka wunzuga bansana konakona njala nkubulye kamazima ge nyiringenza bibulu biyitirivu nnyo naye nga twali muntu asala ku mpeweza twali muntu asala ku mulimu sokosi nja kukuba musiru gumanyira omanyira njala kumanyira wegendereze obudde bujja tukwata tugende ku mulimu ntaka oli otya muwala maama agambye gyendi kwogera gye owange kwogera bwogezi nti gyendi obulamu bugamba ki muwala yaba nfudde okwo obulamu bwakubeera bulungi sente abasajja olina kwogeza sente omusajja okwogera bakutegeere olina kwogeza sente nino oyimirira n'omwana w'abandi n'abanga yakwogera ebigambo bisatu buli kigambo kyonna bajagala nga nkisasulira bategera amanyi ga 19 erwanamuzi bate ndi muso wange ani abikubuuzizza bwe makuzaala bagage ndogabira alasa wamma maama woono yagira oba nange munnange obulamu obulaba ekonome fekiyatunyi giraba olaba ekonome taata kati gekonome tegiraba munnange naffe nga mwetuli mpolampola mu kitundu taata matesaba tugenda ekyo kirungi agambye nti ekyo kirungi kwata sente owange de nyaba tusaba ku sente zaffe munnange oli weka obadde weka bannange oli weka kwata sente ne bannange simanyi kina warankatankatankatankatankata nyabo gwe gwana gwe njakimba wanjakukuba togeza nonyega kigambo kyonna malayika oli otya uyu mwana wa nanange oli bulungi toyina tabu toyina buzibu watalina buzibu kyenyo kwata sente gwe kakati owange webale kubeera nakaviiri kalungi era nyeba nebaziza okusiima osigazamu babbi sigazaamu kabbiri ate oba kati watandikidde kubwebi kati musabisi kagira kanyamba kakati owange kakati ngakati munnange kakati mbadde ngamba nti oba tunyumyemu uyovaawa munange oli waawa mbadde sitera kubeera nnyo mbadde mbeerako eyo naye batugjeyo kati ne batukyusa eddwaliro babakyusiza eddwaliro babakyusiriza eddwaliro oli musawo just siri musawo naye oli jazz taata bakuyita jazz sinze jazz kale olina abakyala eddwaliro nga wobitegeera era nti oli awo oli mulwadde tebakuzaala nabo abaana bangi eyo kati ne bakyusa eddwaliro musujja gukuluma si musujja tomanyi obulwadde buno obukwatakwata abantu bamu bukulu kati nze banzaala nabo bakuzaala nabwo what is going on? Olina kyotayagala kutegeera weefula atayagala wange wamma bitegedde naye akitegedde olabera kati bafuna ddagala ngenda asima asima bayinza omukubulwadde banzaala nabo naye nange sayagala naye abana abadde bangi eyo ne asima bayinza omukuyebakutuusa eddwaliro obulwadde sirimu bambi ezo sente zisobola okuyambako oba nenza nnyo sebo akola kimaama akasente kajja kunyamba nk'omufuna eddagala eryaki erya sirimu kati katulabe gye tulaga bajja zeya mumusiga sitegedde wano kigenda agambye akasente k'omwadde kagenda muyamba kati ketugende tuddeyo olime bupya tusobole okuzizaawo kasente nakajje wala muwala badde kale ngamba nti akasente ako oba basooke bakanzirize akasente okampadde tolaba babuuza gwe
Ngamba ozimpadde oyagala wadde mpazaki. Ati mbadde nga Suubira empeke wadde waziraba edda mu kusooka nti nnina empeke. Ne ndowooza nti ozimpadde zinyambeko mu mpeke. Kirabika era. Ayiruka ati gwe bbaali. Obadde mpazaki. Kirabika era zakugira. Obadde mpazaki. Mbadde mmanyi mu abamu bakolamu ebino ebibiina ebiwa obuyambi. Era nga nsanyusa nnyo okumpa akasente ko ssebo. Mama sigabangako obuyambi munnange badde mistake. Obadde mistake. Okay, safe. Bye. Kale ziza yake ebiri. Okay, ebiri akati ozimpadde tolaba. Ajja kubira enduulu ensi yatabuka tugende. Okampadde tolaba. Si mmwe ye bana ababbi. Muvubuka. Gamba kitaawo yeetolera. Tata ye mubbi. Obadde mpazaki. Malenkuwa. Tongobereza nja kukubira enduulu. Mudanga mama gezi. Today tulime kazeigwe. Lalo jange mabaje nalimidde olumbu kunyawa. Ukabira. Nawe kwala nawe tojja kamira.